si buli muntu agaggawala nti abba bubbi kiri mu ndowooza yaffe nga tonnaba kubaako video ndala gy'odduka kulaba weekuumire wano olabe bw'obanga tewalaba tteeka lyasooka nkwegayiridde bwegayirize lino osobola okusirisaamu n'ogenda ku supamakula sooka olabe tteeka eryasooka Basebo ne banyabo mbaniriza nate amanya n'eddoboozi ndi Haji Yasini Bakalubasa Kimwanyi ngambaniriza wano ku supamakula media omukutu gwe nabagambe era gwe nabalaalikirawo nti tegugenda kulaba bangi kubanga ab'ensonga babeera batono ffenna twalibadde tuli bagagga mu nsi naye abagagga Mukama Katonda alina engeri gy'abakumuntamu nga tonnaba kubaako video ndala gy'odduka kulaba weekuumire wano olabe bw'obanga tewalaba tteeka lyasooka nkwegayiridde bwegayirize lino osobola okusirisaamu n'ogenda ku supamakula sooka olabe tteeka eryasooka kubanga ojja kulyetaaga okutegeera etteeka eryokubiri etteeka eryokubiri ligenda bwe liti ffenna mu lutalo lwaffe mu lugendo lw'okwagala okubeera obulungi basebo ne banyabo nze ababuulira nange nsobola okugamba nti ndi kaana kambaata era nyinza okugamba nti nno nange nali nkonyogo bankasuka bukasusi nga balowooza nti ngenda kulaalira naye Mukama yasaasira nakomawo na birimba nawe oyinza okuba nga bwoto bw'ofaanana oyagala okubeera obulungi muganda wange mwannyinaze kye nkugamba si kunyumiza mboozi nti nno nayiga kubyogera kye nkubuulira nkubuulira olugero ne be mugenda okulaba ku mukutu guno baatandika nga tebalina bwe bali natandika nga siina wendi era n'abagenda okujja kuno abasinga bonna baatandika nga tebalina bwe bali olwaleero nga babillionaires botamanyi na kumanya naye nga twasazeewo katukuwa amagezi gano etteeka eryokubiri tulitandise etteeka eryokubiri ligamba liti etteeka eryokubiri mu luzungu baaliyita mastermind plan nti entegeka nnamutaayiika ng'omaze okutegeera ki ky'oyagala mu nsi ekiddako ebeera nteekateeka naye enteekateeka nnamutaayiika tubeera tutegeeza tutya enteekateeka nnamutaayiika kwe kukakasa nti kyonna ky'oyagala okukola mu bulamu bw'ensi tosobola kikola bw'omu okujjako nga omaze okwegatta oba n'okukolagana n'abantu abalala bw'oba ng'oyagala nga bw'olaba omuntu nti mukozi wa mmotoka emmotoka eyo bagikwata wabeerawo akola yingini newabeerawo abakola glass window newabeerawo abakola emipiira naye bwe batuuka okukola bakikwata ffenna ne bakigatta omulundi gumu naye wali okirowoozezzaako nti nno abantu abo wadde bakola ebintu ebyo wabeerayo omuntu emabega yalina ekirowoozo kati n'akwasaganya abantu bano ne batandika okubipangapanga obulamu buzibu nnyo okugamba nti buli kimu ogenda kukyemaliramu olina okukwataganako n'abantu abalala omu akola omupiira omu akwasaganye endabirwamu omu akwasaganye entebe wamu n'amaliza nga mumaze okubigatta egenda kufuuka emmotoka etambule naye ekirowoozo ekyo kye mbadde nkugamba gye tutandikidde kitandikiramu ggwe ng'omuntu kakati tugenda kwekolamu omulimu tutandise tutya okukolagana n'abantu abo abagenda otukolera omupiira abagenda okukola endabirwamu abagenda okukola we tutuula ki kino kye tugenda okukola omuntu yenna bw'oli ng'ogenda kugenda ku kye bayita master plan okukwatagana n'abantu be tugenda okukolagana nabo njagala nkikubuulire ddala mu nkola eyaffe ey'ekifirika okusookera ddala ogenda kusooka kumala kulongoosa mpisa zo gwe ng'omuntu bw'oliba wa bboggo bw'oliba nga toyagaliza ate ebintu ebitusingako muffe ddala abafirika nti omuntu bw'ofuna idea n'ogitwaza munno n'omugamba nti mbadde nkusaba tubeeko kye tukola tuyiye kino omuddugavu kyasookako bwe kiba kibadde kyetaagisa 10,000 ng'agirina agenda kugamba lwaki ate nkolagana ne gundi nga 10,000 ngirina ng'agenda ng'akikola naye erabira nti emitwe ebiri gisinga omutwe ogumu naye omuzungu waakusingirako okulaba nti nebyo bitambula mangu ye kyakitegeera bw'ojja ne idea bonna batuulamu ne bagamba tugenda kukikola tutya kaakati awantu waffe we tutambulira ani gw'oli naye mu mastermind ani gw'ogenda okutandika okukwasaganya naye mu business ekisookera ddala personal development omuntu okwekuza entegeerayo nti waliwo omukyalo omu bwe nali nsaba mu bizinensi yange nga ngamba nti kansaba ennyonfu ne bakasitoma naŋŋamba mwana wange tosabanga okufuna bakasitoma saba Mukama Katonda akuwa amagezi bw'akuwa amagezi akuwa okusalawo okutuufu bw'onaayiga ogenda kuyiga nkolagana n'abantu
abagenda kuyamba in your master plan. In your master plan, plan yonna mutayika mucho kambeke bitono tono byenkubbirako wano mu Africa. Omuntu yenna ng'olina ekirala ekirooto kyo ky'oyagala okutandika, weegendereze ennyaani gw'ogenda okinyumizaako. Kubaka akati otandise okunoonya abantu b'ogenda okwegatta nabo. Ani gwe ngendo kikwasaganya naye? Abasinga ku mmwe kibalemesezza, mulina abantu, abantu bafa abalungi, maama, taata, abatatulinaako mutawaana abatwagaliza. Naye abamu mugenda ne mubabuulira ku master plan zaabwe, nga tebalina kye basobola zigattako lwa nsonga nti bogwe ekisinde ky'ogenda okuddukira musi kye baddukiramu. Bonna be mulaba wana abayimbi be mulaba be musinga okwagala bw'atandika okunyumiza olugero lwe tasobola kugamba nti taata yamukkiriza oba maama buli lwodde waka kugamba nti nno abo baali bankuba emiggo baali bannemesa nafubu tukanga ekiro ne bakeera ne bannemesa naye kitegeeza ki mu kyo nti wakati w'okutegeera ki ky'oyagala abalala bonna tebalina kitegeera naye kaakati buvunaanyizibwa abo na kutegeerako nti ani gwe ngenda okufuna anyambe mu kye tuyita master plan. Mu kino tusobola okugeza nti omuntu oyinza okujja ku mukutunga guno ne gukuyigiriza okwekkiririzaamu. Ekirala oyinza okujja omu seminars ne zikulaga engeri gy'otandika okulondamu emikwano. Abantu tutandike okumanya ani ani gwe tulina okukozesa wa. Abamu kuffe tubeera awo ne tubeera n'emikwano gye tulina okubanga tunyumya nabo biboozi bya kuseka ne tubakwata tete tutandika bateeka mu business. Tulina abantu abamu be tulina okukoma nabo ku church oba ku mizikiti ne tutandika okubazza mu business. Buli omu Mukama Katonda yamukola nti omuvuzi pilot ow'ennyonyi bw'obanga olina omuntu ayagala okulongoosebwa tokitwala wa pilot. Abata kirinaamu butegevu bwakyo. Kati master plan yeetaaga butegevu bwo. Kiki neetaaga nti omuntu ategedde master plan kitegeeza nti ne bwanaaba ayagadde muntu mwami oba mukyala ng'ayagala kugenda out naye babeere bonna asobola n'okumugaana ng'ategedde nti moment gye ndiko mu bulamu bwange ekiruubirira kye ndiko ne kye mpanga ku ddakiika kye ndiko singa nkwatagana n'omuntu ono mu kiseera kino tagenda kuyamba master plan yange osunsudde otya ani gw'ogenda okukolagana naye kubanga master plan bw'onaaba tomaze giwandiika wansi tosobola kumanya ani agenda gikuyamba gituukako n'ani agenda kuyamba givaako. Kakati ddayo ku musomo gwaffe ogwasoose gwe nakugambye nti nno bw'oba oyagala okuba kikyoli kino ky'olina okuba nakyo omusomo ogwo kye gwagambye bw'oba waguwuliriza ogenda kutegeera ki kye nkugamba wano mu master plan. Master plan sisobola gigamba nti negenda kufaanagana naye buli muntu kubanga master plan eno erina kye bayita blueprint out, the blueprint out of your life. Obulamu bwo nga bugenda okufaanana nga bw'olaba nti ekinku mu kino baakikola nti kati tuli billions 8 mu nsi naye teri muntu afaananya kinkumu kya munne tusobola okufaanagana face naye kino ekinkumu kyo kyakyerekereza kati eyiyo master plan egenda kusinziira ku ki kye twasazeewo nga tutandika. Kyenva mbagambye nti bw'ojja wano ku supermakula bw'obanga otuuse ku episode eno ng'ogiraba nti yaakubiri nkwegayiridde togiraba nga tonnaba kulaba ki kisoose ewasookedde ddala. Otegedde ki kye mbadde nkugamba ku master plan? Master plan kuyiga kolagana n'abantu. Kaakati wano obwongo bw'ogenda kutandika okubuzuukusa ani gwe nkwasaganya era ku nsonga ki. Wano kye tulina mu Africa kye njagala okugamba twemanyi. Ate ku ffeffe n'abasinga abeemanyi tuli bubi. Kaakati magezi go nga bwe nkugambye nti nno emikutu mingi nnyo wano ogenda gitambulako byonna bye baliko ne views eziriko z'abantu bakakamu. Kaakati gwe weeronzeemu olwaleero n'ogamba nti nno ŋŋenda kuyiga nga bwe waddeyo nti n'ogenda kuyiga tunuulira slot season nga bwe tugenda okuzitandika kukakasa bukakasa nti w'onaatuukira ku 16 n'oddamu ate n'oziraba buto togenda kusigala kyekimu kubanga bigenda kwepanga bikola amakulu ag'omubulamu otandike wamu okutegeera nti ddala si buli muntu agaggawala nti abba bubbi kiri mu ndowooza yaffe.